Beera mu bantu abasaalako ekiro, beera mu bantu abasaalako ekiro, kubanga eswala y'ekiro mwana wattu yali nkola yaabo abatusooka. Mubaka sallama agamba mu hadithi, agamba nti alaikum biqiyamu llaili, mbalamira okusaalako ekiro. Fa innahu da'bu salihina qabilakum, kubanga mazima ddala okusaalako ekiro nkola yaaba abalongoofu abatusookawo. Nabi sallama atugamba nti okusaalako ekiro yali nkola y'abalongoofu abatusookawo. Mu hadithi nabi sallama ng'atulaga obulungi bw'eswala y'ekiro, mubaka sallama yatugamba inna fi llaili la saa, mu budde obw'ekiro mulimu essaawa, la yuwafiquha rajulun muslim, teriyo muddu Allah gw'asaasira akaseera ako ne kamusanga ng'asaala. Wa yas'alu llaha, n'asaba Allah ekintu kyonna, shay'an min amri dunya, obanga kyansi obanga kyankome.